Senkagala w'ekibiina kya Forum for Democratic Change, Patrick Amuriat, ngalo munebikonge mu kibiina kya FDC balabudde bannakibiina kya NRM okomya okusala ebigambo nti ab'oludda oluwabula gavumenti bandiba n'omukono mu kutibwa kwe yabadde omubaka wa Arua Munisipaali, Ibrahim Abiriga. Members of the NRM are pointing at the FDC as the one cause chaos in Arua. Okutaka kabadde asisinkanye abasiraamu okubakubiriza okusabira ennyo eggwanga mu biseera bino eby'okusoomoozebwa mu kisiibo ekinaatera okuggwako n'okubasiibulula era ng'ensisinkano eno ebadde ku kisiibo kya FDC e Najjanankumbi. Amuriat ne banne beewuunyizza nnyo okuba nti n'ekibuli eno ettemu erigenda mu maaso poliisi erinenyeza abasiraamu. Tetukkiririza mu bukambwe bwe butyo, tetukkiriziganya na kuttiŋŋana. Gw'omuzikiti gwa Masjidi Musa e Luweero guweereddwa emisaalo abasiraamu kwe banaasalira Idi eno. Emisaalo gino gikwasiddwa Imamu w'omuzikiti nga Sheikh Uthman Mukalazi ne ssente w'omuzikiti Nordin Seka. Tulokubeera nga okwagala okusinga oyagala nti emisalo gino gibaweereddwa omwana enzaalwa mu kitundu kino Abu Kyaze nga kino akikoze okutuukiriza empagi y'obusiraamu ey'okugaba mu kiseera eky'omwezi ogwa Ramadan. Kiba kirungi abali e Kampala tulowoozeeko wa gye tusibuka eno mu kyalo bw'otwalayo omusaalo naawe kubajjuma ekkwatira wonoona. Ne Nampala wa gavumenti Ruth Nankabirwa asiibuludde abasiraamu b'omu disitulikiti y'e Kiboga n'asaba abasiraamu okusigala nga beeyisa bulungi nga webadde mu kisiibo. Agambye nti abasiraamu bangi babeera beeyisa bulungi mu kiseera eky'ekisiibo kyokka bwe kiggwa embeera zaabwe ne zikyuka. Ne Shane Ulman Senjalanga, ssentebe wa Nakyewa wa Dawa Unity asabye abazadde okusomesa ennyo abaana baabwe ebikwatagana n'eddiini kyebasobozesa okukulira mu mpisa. Okugondera abazadde okubeeramu n'empisa ennungi. Bannanga abaana amasomero mbere nga mubaleeta beeyongerako kinene nnyonnyonnyo eri eddiini ey'obusiraamu. Okwogera bino abadde ku muzikiti gwa Kampala Mukadde mu semina y'abaana ab'amasomero eteekebwa buli mwezi gwa Ramadan. Bo aba Uganda Supreme Council nga bali wamu n'aba Nile Humanitarian Development badduukiridde abasibe mu kkomera Luzira n'obusawo bwa sukaali okubayambako mu kusibuluka. Kati naffe tuyinza kulemwa okujjukira ab'omu prisons Luzira, tugamba katujje tububaliise tubasibulule. Okusinziira ku mwogezi wa Supreme Council Haji Mutumba Nsereko, kino bakikoze okusobola okuyambako ku bantu bano okusibuluka. Ku mateeka amakulu mu mwezi muno olaba nti tusiibulula ne bw'oba olina lyenvulimu ne bw'oba olina mugaati gumu, sibasibe bokka wabula ne bannaffe. Bo abasiraamu okuva mu bitundu eby'enjawulo bagenze ku muzikiti gwa Kiso Family okwetaba mu nnaku ez'ensobi ezisembayo mu kisiibo. Bano okusala bakutandise ku ssaawa mukaaga ogw'ekiro nga bakulembeddwamu Sheikh Muhammad Kawere ng'ono asabye abasiraamu okwegattira awamu basobole okusabira eggwanga kubanga ettemu lisusse. Emitima gyabwe abatemula abantu agize mu bifuba byabwe n'engeri gye yagitondamu ng'agimanyi bulungi, abazze emitima n'emyoyo babeere nga be bantu abasinga okusaasira. Sheikh Kawere ategeezezza nti okusaala kuno kuba kkolo nnyo nga ne Nabbi Muhammad mwe yafunira empeera eyamuwanguza. Tuyimiridde mu kiro kino ayi Allah kibeere eky'enkizo eri okusumululwa n'okusumulula abaddu. Ate Sheikh Sulaiman Ngugu akubiriza abasiraamu okulwana obwezzingiro okulaba nga basibula ku balala okweyolera ku mpeera ejjudde mu kiseera kino eky'ekisiibo. Abadde ku ddwa ya Haji Mustafa Mbiru mu kikajjo ku lw'e Nakawuka mwasibulidde abasiraamu. Singa wa Allah nga muntu kukwata kyakulya oba kyakunywa oba ssente n'ogamba obunaku kigendo gire ki? Asoose kusoma eswala ez'enjawulo nga bayema n'okuba amataali. Ye Sheikh Mubiru ategeeza nti okusibulula abasiraamu mu biro bino ekkumi yagenderedde mu kweyolerera mpeera. Era nga nkubiriza abantu abalina obusobozi bonna mu ggwanga okusibulula bannaabwe. Ono yali amu ku baagenda e Dubai mu kalulu ka Bukedde ak'emyaka abiri.